Yes, school PROJOURN media atemwa tubio ebyo kugoba omukulu muhoozi ne MK project ye wali mugwanga eriya kata byeyongedde okulanda mutima TikToker akuletedde bwino nga bwe bayagadde omuteekamo omusimbi apushinge ensonga eno najo samba olokuba awagira Bobi Wine n'enkyukakyuka kambi kutereko obyewulirireko Banange njagala okubuusa abaana b'ekkata. Naddala abaana b'enkyukakyuka abaana ba people power. Waliwo bi projects bya government bye baleeta ekkata. Bankubidde mutima n'embigaana kubanga nze ndi mwana wa people power. Bankubidde amasimu mangi nga baagala nyingire projects zaabwe. Neŋŋaana. Era sijja kulya mu nsi yange lukwe. Nze ndi mwana wa nkyukakyuka, ndi mwana wa people power. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu yajja wano ekkata. Twatuula era tulina bingi bye twayogerako. Nakati ne mutuma n'erinnya nti Katonda w'okunsiro Kyagulanyi Ssentamu okusegera kati kye baakola ne bansetinga obwana okuva e Dubai era mujjukira ku birthday yange waliwo abantu abajja nga bava Dubai nga tebategeerekeka ne bayiwa omwenge ne bayiwa ssente awo ku pate yange nze mmanyi nga ndowooza nti bya vibe bana abantu babasetinga nga babaleese kata ne batuukira ku nze okusegera kati nze kye mmanyi engeri gye naganye projekiti zaabwe Bajja kunsetinga kundi potingisa. Ero genda bala baba settings akantu kavudde Dubai. N'abalala bangi bali kuba nsetinga. Okay. Bankoze senso bibalabe nga bandi potinga. Tulati kubanga nze ndi mwana wankyukakyuka ate naganye projekti zaabwe. So mbuusa abaana mwena abaana b'enkyukakyuka. Abaana ba people power mwena. Musaayi gwa Bobi. Bannange musigale ku mirimu gyammwe. Abaana b'ekkata tuyingira projekti yonna. Naddala abaana b'enkyukakyuka. Labisa. Bola.